nga maama oyo mba mufunye newe mba sifunye bugagga ku nsi njaba nfunye ekyobugagga ne bwaba yafa njagala ngende kuki ku malaalo at least muyiwe kochi ettaka abeewaabwe ne bamugamba andekewo adde asome abaana abo be yaleka abana banoonya wabamanyi okya wajjanga malayika n'obagwamu kiki nedda sajjanga malayika abantu b'e Kasubi abaaliwo ku mirembe egyo baali bamumanyi omusajja yali munywi nnyo nga nteeka kagaali nga ntwala gy'anyweredde gye bampa kamere asobola oba nga yalimba ne maama amannya nga nnoonya naye nga nnoonyeza ku mannya amalala mpulira omutima gunnuma njagala maama wange. Weewaawo mu nsi muno mulimu ennaku n'obulumi bungi era bwe tuzingako olumu bitwerabiza ebintu bingi bisobola otwerabiza Katonda bisobola otuteeka ekigoye ku maaso olwo ne tulowooleza ddala nti n'olunaku lwaffe olw'enkya teruliiyo wadde nga gwe muganda wange ayita mu bulumi ayita mu kunyolwa mu kusoobera okuyitirivu nga mpita ku MR live oba ku Mitani Bongo live ndi wano okukujjukiza nti bw'oba mugezi era bw'otwala okumanya okuli wansi w'omwoyo gwo osobola okukitegeera nti olunaku lw'enkya gye luli ate era lutangaavu nnyo okuzaama osobola okukimanya nti oyo yatutonda alina pulaani ennungi gye tuli era osobola okukimanya nti oyo yatutonda munene nnyo yatonda buli kye twegomba okuba mu nsi muno embeera ennene ng'olusozi asobola ogiseeteza n'agijjawo kubanga ye bw'atyo bw'ali ate taata waffe atwagala nnyo bye yakola mu kusooka ne ku ffe bye tumwesiga by'asobola okukola kaakano weewaawo nkomyewo nate gy'oli gwe mwana wa Katonda nga nsinzidde olwaliro ku Forest Resort Reza kitegeeza ki kino gaba masanyu kuba kuwummula kuba kweyagala wakati mu ddembe ppitirivu ebifo nga bino ebyajjula omukyuzi weetaaga okubikyalirako ekifo kino kisangibwa Reza kitoneetone mu kala ez'enjawulo ekibira ekirimu ebinyonyi amaloboozi agali nakyo agatenkanika nonnonzi olwaliro wensinzidde neebaza Mukama nsobozeseza okutulako ko wano leero ekitiibwa kimuddire naye bw'ofunangayo time jangu bakyalireko oyagala kusuula kwebaka oyagala kulya kamere oyagala kulya kuwa sente zo value jangu tojja kwejjusa weewaawo gye baliko mami kale sawa naye gye baleko kale amannya go ampita Nakaiza Rose Nakaiza Rose weddira ki neddiranga esewo weddirange weewaawo nze bampita Rwima Sam neddira Mamba nsanyusa okulaba kusewo weewaawo wankubidde essimu ng'oyita ku namba zaffe noga nti papa badde nsaba kusinkana nina ebinnuma ku mutima bingi naye osanga bw'onajja gye ndi nja kufuna ezimu ku ansa ze mbadde nnoonya kimanyi ndyazifunako enkulabyeko sewo weewaawo dho nyongera okukujjukiza nti nze nina gwe ntunuulira ali waggulu awo mu bbanga naye gwe oba otunuulira nze ankozesanga mukutu so oyo gwe ntunuulira linjija amaanyi ag'enjawulo naawe n'ogalaba n'otya gwe njagala naawe otunuulire olwo nakwawulize ku maanyi ge yampa weewaawo kiki nze nzize wano njagala kunoonya maama yes maama wange yabula simulabangako simumanyi yadde erinnya ne bennakula nabo teri amumanyi esebo kijja kukya abo wakula nabo wabamanyi okya wajjanga malayika n'obagwamu kiki nedda sajjanga malayika bati eyampa olugero luno taata wange alina gwe yaluwa nga tannafa taata wange baali bamuyita Kasule omugenzi Kasule Efulayimu Dennis nga yali abeera Kasubi naye taata wange oyo yalina omukyala omulala omukyala omukulu nga bw'onoogamba nti first lady kati yamulekawo nga amugambye nti agenda safaari
kumbe taata wange mbw alina omuwala omuto oyo ye mama wange kati ng'omuwala oyo yamufunisa olubuto olwange bwe yamufunisa olubuto nga ndowooza talina kyananyonnyola abeeka ababaganda abe ku kika ne omukyala oyo first lady kuba baganda bange abakulu gye bali era bonna mbamanyi kati bwe yamulekaawo n'amugamba agenze safaari taata n'agenda eye Kasubi nti naafuna omuzigo n'ateekamu mama wange kubanga mama yali lubuto by then bwe yamuteekamu nga taata anywa nnyo era ndowooza abantu b'e Kasubi abaliwo ku mirembe egyo baali bamumanyi omusajja yali munywi nnyo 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 kati n'alekanga mama wange mu nnyumba bwe yamuleka mama wange n'azaala ng'ajja n'amulaba kale ng'abeerawo bati ng'anywa nnyo yali anywa mazzi njaga sigala kiki yali anywa nnyo omwenge kati bwe yaleka mama wange n'anzaala nga taata abeerawo bati nga obuvunaanyizibwa atuukiriza kitono bwe yazaala abeewaabwe ne bamugamba andekewo addeyo asome kuba yali muwala muto nnyo by then kati taata ava mu bbaala ansanga nga ndiwa mu nju bandesaawo abaneiba bamugamba nti omukyala we yagenze naye yasuddewo omwana kuba abeewaabwe bamugambye addeyo asome akeye kanti kaali Kasubi kati taata anywa nkwatanga nti by then nga nteeka kagaali nga ntwala gyanyweredde gye bampa kamere nendyako nga ndi mwana muto nga sinaba natandika okwavula kuba mama yandeka nga nkyali myezi kyesijjukira oba gyali 8 oba gyali emeka bati nga nkyali myezi kati nga gyantutta okunywa gye bampa kamere nanteeka kagaali k'ekiro ne tukomawo teyansuulirira era teyansuulawo kati ndowooza mukama amujjira nti anaafa agamba omanyi kankwate omwana ono mutwale ku kika kyange taata ndeeta egayazaawo bayitawo Manyangwa yes kati antuusa awo waliwo bakulu be bato be kale ku kika abaganda babasinga bali eyo naye nga ffe tuziikibwa Mityana era bamugalamizaawo Mityana ebusere kyemmanyi n'ab'ebusere bamumanyi okuba nayo tulinayo abantu baffe ludda lwa taata kati bamugalamizaawo ebusere weteraawo ku Bukoma kati taata anteeka kagaali sirina mu ssaati siri mu lugoye naye nga ndi mu kipale kyokka kinu ansibirako bulungi enkoba n'enkoba sokoleke yakutuuza nkagaali n'akusibirako engoba nga kifene n'antwala mu bbaala naye n'anywa kati gwamuwadde omwenge gwakwatirwa ennaku n'owa kibebi ekyo ki kamere kati bwe buziba oba ng'akooye n'anzizaako ku kagaali n'atugenda eka ne twebaka kati paka mukama awamujjira ndowooza nti obulamu bwe buweddeyo tandise okulwala anywa talya bwe batamuwadde emmere talya ng'agenda asula wano asula wali asula wali gye baba bamuwadde omwenge yali atyayo kuba yaleka abagambye agenze kukola kati mukama amujjira ndowooza nti anaafa n'anteeka kagaali n'agamba buno bulwadde obunnuma omugezi agenda wa ku kika nembulira abantu bange amazima kati anvuga antuusa awo bayitayo wajjajja nteyafa Manyangwa awo bamumanyi omwami oyo era we nakulira senga nga nkozizza we yanzija kati atuukawo babuuza omuntu eyagenda safaari mukovu alabika bubi azze alina akaana kati muno mwayagalira abaana balowooza nzijeewa anonze ku neighbor oba ku mulirwana asanze akaana n'akola ki n'akaleeta kumba omusajja muyi mulwadde nnyo kati balaba obudde bukola ki buziba tebalaba muntu tebalaba anona mama akaana nga takanona era teyabagamba nti omwana wange ng'olwo bajja bamuzuukuse kozi bwe yantuusa yeebaka teyalina maanyi teyalina bulungi maanyi kati babuuza mama akaana nga tamunona gwe Kasule
ojeewo n'omwana tumuzzeeyo ku mulirwano gy'omugye tayambadde anjala emulumira wano eno yeetaaga n'okunaaba obudde buzibye. Taata abagamba mu buliri gy'ali oyo mwana wange yenna kayiza kubanga erya Rose abazungu bange bwe baali ntuuma yalekawo Nakayiza kati senga wange n'antuuma Ruth senga nkuzizza kati nenfuna omuzungu eyampeeredde paka wentuuse wano kutandika okukola ye yantuuma Rose kati nendeka erya Ruth neneetuuma Rose. Kati abamubuuza akaana kano kawa tukazzeeyo mama wako talina buvunaanyizibwa takanoonye abagamba omwana wange ye Nakayiza Rose ye Nakayiza kale naye mu kugenda safaari nabalimba saali safaari nali nfunisiza omuwala omuto ennyo olubuto kati bwe yazaala abeewabwe ne bamugamba addeyo akole ki asome. Kakati nange nava mu kunywa nasanga omwana ali awo era omwana oyo wange. Taata oyo n'aziba omumwa. Yes. Nga tayogedde maama yaani nga tayogedde tubadde tubeera mu nnyumba ki nga tayogedde baneiba babadde be baani. Kati bwe yayogerera waliwo omwami baali bamuyita Kibirige taata Kibirige naye yafa yawulira ku story eyo era yafa nga gyayogedde nga kyamanyiiko. Kati taata n'aziba omumwa teyaddamu kukola ki kwogera. Era ono taata Kibirige yamuleberako n'amugya mu nju ng'akoze ki ng'afudde. Kati senga wange mu kuziika babuuzaawo ani anaalabirira akaana kano Kasule kakoze ki kalesse tetumanyi maama waako. Kati senga wange bamuyita senga Joyce Nakalitta yakafa recently. Bwe mbadde ninawo ng'omuzadde wange nga ye taata ye maama ye nkuze ndaba n'awanika omukono mu lumbe ng'abantu bonna basirise abalina kasente abatalina ye yawanika omukono n'agamba omwana oyo mumumpe nja mulabirira. Senga n'atandika okundabira nga mmanyi ye maama era nga ne bbaawe muyita taata. Kati nkula ate abaana basenga bampita maama nebuuza nti lwaki nga ate bano bampita maama ate nga naawe oli maama wange. Nangamba no lwaki nkugamba mpite senga nze ndi senga awo siri maamawo maamawo simumanyi. Nemubuuza maama wange yani senga nangamba talinaako idea. Maama wange ku nsi teri amumanyi n'erinnya eyali amumanyi erinnya ali taata ate n'afa. Kati ne mugamba senga nkoze ntya okunoonya maama. Senga nga nzija olwo nkula nsomye primary ngimazeeko sponsor kyampeerera nengenda mu secondary nenkoma mu 4 then nendropping awo kati nenyunga course nentandika okutegeera bulungi nga ntandise okunoonya olwo mwagala maama ndaba ono senga. Kati senga yalaba ntabuse mutabukidde n'abaako wantwala muzibasawo abo Abaganda ab'ekinnansi. Kati bwe yantwala nga mama wange yafa n'omanya abasawo abo baba bayaaye akwata obususunku n'abugira kuli n'abukubaawo n'agamba ndaba malaalo kyokka nga gwe togalaba mu kasusunku ako yakugamba agalaba. Engamba senga sidda yeno bayi bafere yantwalayo nga ndi myaka nga 12. Ne mugamba bano bafere lwaki aŋŋamba nti mmanga alaba malaalo ate nga nze ndaba kasusunku kakkovu. Senga nangamba bikkirize bino tojja bitegeera mwana wayi naye kkiriza mama wawe yafa. Ne mugamba senga nkyanoonya maama era ngenda munoonya paka at least nziike kuki ku ddaalo lye ndabe we banziika. Nangamba birekera tunuulira nze. Kati bwe yaŋŋamba bireke nentunuulira ye nengenda paka senior 4. Kati nantwala era nemulemerako nantwala era musabe ddala era ne bamugamba mama wange mufu naye yaleka abaana 4. Abaana abo be yaleka abana banoonya naye banoonya tebamanyi we bayinza okunsanga. Kakati senga n'abagamba kyetaagisa musabo ne bamugamba twetaagisa tubawe 40. Kati gye 40 basindikire oba ebintu oba emisambwa kati mbu bibabeereko ng'okeera ku makya n'otambula nga tomanyi gy'olaga kumbe banoonya. Kati bajja kugugira ku kyalo ky'endiko bagambe yeggwe Nakayiza. Kati nze ne ngamba senga nedda
bayinza obasindikira emisambwa ne gye basuula mu mmotoka kababeereyo nja banoonya mpola kasita nkuze kati olusenga ne mujjako obusungu kuba yafaayo aya kati nze nentandikira mu church by then nengenda mu machachi amanene sirina church ya muntu gye sigenzeemu nanoonya mama wange kati nentandika obbanoonya ate bwe ntuuka mu church mu bannabbi abo abanene baŋŋamba mama wange gyali ate eri baali baŋŋamba yafa ti bano baŋŋamba gyali ate era waliyo ne baganda bange bannoonya kati nagendako mu church emu eyaawe eyo ya pastor Kakande kyesirierabira mu nsi muno nensooka nsiriikirizaamu okunoonya maama natuuka mu church ya pastor Kakande ne bampa ekipande kati ekipande ekyo wandikako ebizibu byo otuuke wa pastor ng'okyemulisizaamu booti then pastor atandikira okwo kusabira kati Asha ajja gyendi aŋŋamba muwala kye ekikuleese tusimbye layini ntuukawo mugamba nnoonya maama Asha yanziramu kimu oyagala kuyonka okuza okutuuka emyaka egyo gyonna ng'onoonya maamawo essaawa eno tokuze waatali nti nkuze tosomye nti nsomye essaawa eno onoonya maamawo oyagala kuyonka kati ahaka tugambe omulabye akuyonse nengamba yi kyaki kyeno Asha nanjijako ekipande nangamba gwani nze Nakayiza nampandikira ye ng'abijja mu mayindi ye nze Nakayiza njagala ennyumba njagala omusajja njagala biki nangamba nnyabo ebyo bye bintu bye balina okusabira ebikulu maamawo si kintu kya makulu kuba okuze waatali kati genda twala obulamu bwoki maaso naye kyannuma era nateekawo ekipande wansi nentambula kuva olwo neŋŋamba kandekerawo noonya maama kirabika ndina mu kuswala nga simanyi kyeka bwe nnyumiza omuntu omukulu nti noonya mmange alabika muli awulira nga nswala lwakuba abasigadde tebagala kukiŋŋamba osanga ono yakiŋŋambye nensirika nenzaala abaana nina abaana babiri nina omuwala nina n'omulenzi nabe nazaala abaana neŋŋamba lwaki sirina bukojja kale tetuganya onoonya maama kirabika kibi naye ate sirina bukojja nzadde abaana bakuze bagenda kukula bajja kusanga abamaama be yazaala beewase kubanga saafaayo nensimbula buto ntandika okunoonya maama nga ngenda munoonyeza muki mu makyaki mu kkubo nsobola olinnya takisi neninya omukyala wampisa obulungi nga ndi mu takisi nga neebuuza oba yono maama omanyi bagamba musayi gusika oba yono maama olutandika ntandika omubuuza olinako omwana gwe wazaala nti nedda nensirika simunyumiza nnyo ki sitole yange ntandika okuba nga nnoonya maama nsobole okumulaba abaana bano bamulabe twemanye bamanyigane ne baganda bange ensobi zibaawo mwana asobola otambula ku kyalo basomye bamaze n'agenda eyo ewali maama kwe kutandika okunoonya ku mikutu nentandika okuba ne baŋŋambako mwami champion tasobola okunnyamba kwe kukubira essimu mukama wange nga nsaba onnyambe kozi ekyamazima maama mwetaaga mpulira nga nkiwulira nti gyali nkiwulira nti tannafa kyekyo kyensooka okukugamba nkiwulira nti tannafa naye mwetaaga kozi waliwo obuzibu bw'otuukamu nga maama yekka nga newaaba musajja gw'osula naye nga tasobola okukutegeera maama yekka yasobola okukutegeera nfunye chances nyingi ezigenda ebweru naye abaana bange mbalekeraani maama yekka yasobola obutalya ku mwana we emmere yasobola obutamunywako mazzi yasobola omulabirira n'oba contented neŋŋamba nedda kanoonye maama mpulira omutima gunnuma njagala maama wange newaaba munaku kale nali nkula nagamba bwe bangambanga nti maama yansuulawo nagambanga mukyaye naye bwe nakula nenzaala kozi yesi nazaala naye siri mufumbo kati neneebuuza lwaki nzadde naye nga ate siri mufumbo kitegeeza ne maama byagaana taba kuba Katonda osanga n'abange nandikoze eki nandibasuddewo neŋŋenda ne bapaala n'ensi naye Katonda osanga ne maama byasoba nempulira nga maama musonyiye era maama yonna gyali oba omuntu yenna alaba vidiyo eno amanyi ekyekuusa ku mugenzi Kasule amanyi eyo situation eyo eyaliwo ng'omanye kyensobola okuyitamu okufuna maama
essaawa eno njagala maama nkoze nsomyeko wentuuse mpulira nga siri complete nina ekimbulako singa maama oyo mba mufunye newe mba sifunye bugagga ku nsi njaba nfunye ekyobugagga kale ne bwaba yafa njagala ngende ku malaalo at least muyiwe coach ettaka manye nti muziseeko maama gyali ayinza oba osanga obanga munaku kuba muli neebuza baba gyali lwaki tannoonya naye olaba taata yalimba omukyala gwe yalina nti agenze safaari asobola obanga yalimba ne maama amannya nga nnoonya naye nga nnoonyeza ku mannya amalala. Yes, so essaawa eno nagendako ewa nabbi omu naŋŋamba nti mange gyali naye annoonyeza ku bizinga, so waliwo possibility nga naye tatudde naye nga talina emikutu gino oba gimugatta abantu oba nga bali mu mbeera eyo ey'okubanga waliwo balina kaleediyo naye ate abaana bazadde basobola obaayo ayina essimu oba neiba manyi onyumizaako neiba nti tulina muganda waffe eyabula n'abaako kyamuganda nalabika vidiyo muganda wammwe gyali ali ku forest resort naye nga neetaaga maama nsobola okukugamba. Yes, waba taliyo endaba baganda bange. Yes, netukwatagana nemanya nti maama wuuli ddaalo liiriri ebikojja wange ewa wano. Yes, kuba teri amumanyi linnya, teri amanyi oba yali muwanvu oba yali mumpi oba yali mweru oba muddugavu, simanyi nakumanya oba maama yali musayi gwaki oba muganda oba mutooro oba muki ekitegeera. So mpulira nga omutima gwange gulumwa. Weewaawo gwe mwana Katonda ali yangoberera, oli mwana muto okuze oba okirabanga omuto, abazadde balabanga ekitagasa wabafuukira akayinja mu ngatto amalala agafuuka amalala. Okwerowoozaako wekka kwafuuka okwerowoozaako wekka. Nyongera okujjukiza nti olunaku lulukyanga onoonya taata ng'onoonya maama tokyamulaba, lwojja okukakasa omugaso gwe era ojja okulabira omugaso gwe, lwojja okutegeerera ddala bulijjo ebisenge byakutte obutakugwira. Oli muzadde ozadde abaana, ebiduula by'ensi n'amasanyu bikutwala, abaana obeerabidde obalesaawo mu bbanga. Nyongera okukujjukiza bw'oba weerabidde nti buli nsobi gy'okola mu buvubuka erina okukosa abaana bo mu bukadde oba gy'ogenda okwejjusa mu bukadde. Ebiseera ebisinga tukyuka ne tukkakkana olw'obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa bwegamba bwe twetisse. Bw'ogaana okuba obuvunaanyizibwa olw'ebyo ebiri ku mmeeza yo, ebyo ebiri ku mmeeza yo bwe birifuumuuka, lw'ogenda okutegeera value yaabyo era lw'ojja okutegeera nti obutaba wa buvunaanyizibwa mu kaseera olina okubeera obuvunaanyizibwa bwe bwavaamu okufuumuuka kw'ebyo byoli value bingi ennyo. Ebiseera bisinga tuzaala abaana n'olabanga abatakola makulu, n'ozaalazaala n'osuula, n'ozaalamu ono n'ozaalamu oli n'ozaalamu oli. Nenyongera okujjukiza nti akaseera kajja kutuuka ng'embeera gy'oyitamu mwana we yekka yasobola ogitegeera. Rose bw'abadde ngambye nti waliwo embeera gy'ayitamu nga maama yasobola ogitegeera yekka. Naawe omuzadde teweeyibaala, waliwo embeera gy'ojja okutuukamu ng'omwana we yasobola ogitegeera yekka. Maama yonna gy'ali tumusabira akwatibweko, omutima gwa gwakakanyala gugonde. Bw'aba abuzaabuzibwa Katonda amuwe mwoyo w'amagezi anoonya omwana we. Taata yali abeera ku kyalo ki? Yali abeera Kasubi. Maama bagamba nti we yali yampangisa kyalo kyoba tokimanyi? Era buli omu agamba nti balowooza kuba baali basingala bataata engeri gye yalina omwana omuto nozaali afubutuka bufubutusi nga tayagala oba omusiba nga abamanyi waabeera naye nga tebamanyi maama oyo. Teri ayogera nga amanyi nti yalabako n'omukyala
but kirowoozebwa nti awe Kasubi we yasinga okubeera. Kasubi n'akulabye kukidda mu kiyaaye e Bulange. Kati essaawa eno nti bayitawo kuki mu katale Kasubi mu katale we bayitayo kuba byadda nnyo cause tata wange yafa 19 nga 96 n'ayogera tali si mukakafu kuba abaganda bange gye bali abamutaata oyo naye tebajjukira. Kati baganda bo abataata bo wazuula okya kuba taata yafata kututta eri eŋŋanda ze zakutwala eri. Tata wange yagenda offa nga bantadde mu mikono gy'oyo senga oba bwe yali agenda offa ngulo yeewulira yankwata n'antwala eyo ku kika. Lwakuba nti ne baŋŋamba ono muganda wo n'oyo muganda wo n'ono muganda wo kuba bo bonna mbamanyi era tukwatagana bulungi. Omukubira n'abako information gyako naye buli omu agamba mama yagamba nti taata oyo yali yeebuzaabuza by then era mama oyo bagenda okunzuula teyali surprised yali yeebuzaabuza ng'abako bamugamba nti yalina obuzigo mwe yeesonseka kitabika alina abakyala abalala era kirowoozebwa nti tusobola okuba nga waliyo abaana abalala tata be yazaala kozi yali adiringira nnyo gyanywedde ng'adiringira mu bakyala abo abatunda obwenge obwenku bwe bayita obwenku saawa zino ng'adiringira nnyo muwala gy'oyo kati asobola oba nga yazaala n'abalala. Kati lwaki baŋŋamba nti balabika baali babeera Kasubi we yasinga ennyo okubeera awe Kasubi naye kati buli kimu kyakyankala n'osanga bazimba nawo kozi teri naasobola okutwala nti omuzigo guugwo kuba kibanga panvu kozi nze banzaala 1995 nange we baŋŋamba ate taata teyayogerako mwaka gwange bati okusinzira ndowooza we bankwatira we batandika obubalira. Kati kirowoozebwa nti taata ye n'afa mu 1996 oba yes kuba buli kimu kirimu oba. Kakati maama bw'aba gyali singa aba gyali olina ennamba y'essimu gwasobola okufunira oba wabaayo omuntu amanyi ku lugero lwefaananirizaako olwo ku sayidi ya maama kuba ne maama ayinza okuba akunoonya nga n'olugero lwe naye yaluwa abantu abamulinaanye so wabaawo omuntu yena amanyi ku lugero lwa maama nga lulina we lukwataganira n'olulwo olowooza asobola kufunira ku nnamba ya simu ki? Ennamba ya simu yange eri ya Airtel eri 0759 26 2176 eri 0759 26 2176. Erimanya ga Rose ate erimanya ga nkozi mbadde nakafuna ID erimanya ga Kabombo George Nsisi. Nze nzikiriza nti Katonda eyatweta mu buweereza buno munene nnyo okusinga amayanja era munene nnyo okusinga ensolo ezikyasinza obukambwe ebibira n'ensozi talemererwangako oyajjuza okuyaayana kwaffe obulungi obwereere tasobola kulemwa kujjuza nnaku yaffe era kisa na ssanyu jereere tumwesiga oyazza atusevulira atukubira amakubo atuwonya okuswazibwa n'atuwonya osekererwa n'atusitula talimwangako ffe ge tutunuulira. Nze nzikiriza nti ku Metanikula Bongo Life ebikolwa ebyekisa ebyokwewayo eri bannaffe ko bitandikira ebisaasaanira abalala. Katonda tasobola tuwa vision eyo nga yatuwa nsobi. Katonda waffe simunywa mwenge tanywangako njaga tasumagira teyeebakangako era tabonerezangako natima era tasalangako musango wakisanye ekitenkanika waliwo ensobi maama gye yakola. Katonda oyo asinga buli kimu obunene yatukuza emitima gyaffe n'aginaazaako ensobi zonna ensobi taata ze yakola era Katonda yekka yazisonyiwa. Ffe tuli baana b'abantu omwana w'omuntu
basala musango. Ffe baani okusalira bannaffe emisango? Nze nzikiriza nti eddoboozi lino nga liyita mu microphone eno gyenkutte ligenda kutuuka maama waali. Gwe angoberera baako nekyoyiga mu mboozi eno. Emboozi nga zino tuzireeta ku channel eno, omwana abeeko nekyaziigako ne maama abeeko nekyaziigako ne taata. Ennaku zino abasajja bafuuse abasajja obuvunaanyizibwa babwesambira ddala. Ebyama byafuuka ebyama. Banka zitutte ssente z'abazadde nnyingi nnyo. Oli yatandika bank account, pini tagibuliddeko mukyala we, talina kyamanya olufa. Byobugagga byonna banka ebitwala. So tugezeeko okweyabiza bannaffe be tuba nabo okuba sibira entanda nti bwe tuba tulivudde mu nsi eno balina basobola okutandikira. Singa taata yatwala obuvunaanyizibwa ate singa embeera eno teriyo, naye tujja musalira musango. Katukole obulungi, Katonda bw'azza atukolako olwo naffe tubukolera bannaffe. Ku Metani Club Bongo Live kubadde era kwensinziira. Weraba.